Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mumakaga omugenzi Sam Kale Ganjuba akawungeezika eggulo yatuukidde ku malaalo Ganjuba n'aganzikako ekimuli n'oluvannyuma n'agenda mu nnyumba okukubagiza nnamwandu Gertrude Njuba nabo mu makaago. Munnamateeka Sam Kale Ganjuba yapanga ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwa December mu mwaka gwa 2013 era nga yaliko ssentebe w'ekibiina kya Forum for Democratic Change nga y'omu ku baali abasaale mu kukola ssemateeka wa 1995 eggwanga lino kwe litambulira wadde nga waliwo ennongoosereza ezimukolebwamu. Pulezidenti bwe yavudde eno yeeyongeddeyo e Kasangati okusinkana abantu abadde akuŋŋaaniddewo okumwaniriza nga bamusanyusizza wabaddeko n'omuzinyi Anet Nandujja ono yamuwadde n'ebbaasa okumusiima. Omubaka omukyalo we Wakiso Rosemary Nansubuga Sseninde yasiimye Pulezidenti Museveni olw'ebirungi by'ayakoledde kyokka n'amuloopera abantu abakola oluguudo oluva ekireko okudda e Namugongo ng'agamba nti lufunda nnyo kyeluviiriddeko okufuuka akatiro. Pulezidenti waffe ayagala oluguudo lwolerebwa kkolayi. Abantu baloopedde Pulezidenti engeri gye batulugunyizibwamu ab'ekitongole kya Kampala Capital City Authority. Oweekitiibwa Pulezidenti, bwe twogerera essaawa zino tuyinya baddereeva abasukka mu 7 abali e Luzira. Amaka g'abaddereeva gonna tukulukusa maziga ssebo. Oweekitiibwa tetulyomangako mu bbanga kuwa musolo. Kwa Pulezidenti mu kwogera kwe yategeeza nti ekiseera kino essira asinze kuliteeka ku nguudo okubunyisa amasannyalaze ssaako n'okuzimba amasomero bw'atyo n'asuubiza okutumbula ebyenkulaakulana mu disitulikiti ya Wakiso. Yakubiriza abantu abakeera okwebaka bakikomye babeereko emirimu gye beetandikirawo okukyusa obulamu bwabwe. Kubeemulugunyiza ku b'ekitongole kya KCCA, Pulezidenti yawabudde abantu bano nti Direkita Musisi kyakola kiyitibwa nkulaakulana era n'alabula n'abakwata abantu obwakireetese. Okusengeka ebintu mu ngeri esaanidde. Yasuubizza okudda mu kitundu ekyo okulambula ku bantu abalina enkulaakulana gye batuuseeko mu maka gaabwe bw'atunaaniriza n'abantu bonna abeegasse mu kibiina kya NRM kyakulembera. Wenakomawo ngenda kutuuka mu maka agamu alafu n'abaserikale balese ndabe engeri gye batandise okulwanyisa obwavu. Aida Nakazi ne Anest Kyazze be baakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.